Mu nsisinkano eyaliwo wakati w'abapuliida ba Dr. Kizza Besigye n'Obed Lutale ne ssaabawolereza wa gavumenti Kiryowa Kiwanuka, munnamateeka Erias Lukwago ne Martha Karua baatutegeeza nga Kiryowa Kiwanuka bwe yali ababuulidde nti talina buyinza kuyimbula Besigye ne Lutale wabula nga yali awandiikidde ssaabawaabi wa gavumenti Jane Francis Abodo abeeko kyawabula ku nkwata y'emisango egikyali mu kkooti y'amagye. No agambye nti yakubidde ne DPP essimu n'ayogera naye n'amugamba nti please files zonna eziri emakindi mu General Court Basho genda ozinoneyo azitwale mu kooti eza bulijjo. Era ekyo mbu yakitadde dda mu buwandiike n'ebbaluwa n'agitusomerako. Oluvannyuma lwa bannamateeka okugezaako ennyo okulaba ng'ekiragiro kya kkooti ensukkulumu kiteekebwa mu nkola, kyaddaaki ssaabawaabi wa gavumenti Jane Francis Abodo yakulubuuse omukuku gw'ebbaluwa akawungeezi k'eggulu ng'alaga nga bw'ataddewo ekibinja ekigenda okwekenneenya fayiro z'abantu ba bulijjo bonna ababadde bawozesebwa wansi wa kkooti y'amagye eyayimiriziddwa. Mu bufu buno twogeddeko ne munnamateeka wa Kizza Besigye ne Obed Lutale Erias Lukwago n'agamba nti kyakoleddwa ssaabawaabi wa gavumenti kwabadde kweggyako lukongoolo kubanga akimanyidde ddala nti Besigye ne Lutale mpaawo omusango gubavunaanibwa. So tebalinayo fayiro tebabalimba. Na bino nze ndowooza mukyala Jane Francis Abodo ndowooza naye yabikoze kweggyako bagambe nti nange nafulumyayo akabaluwa bwe katyo nga bwolaba Kiwanuka yafulumya dokumenti naye nga naye yabyeggyako bwejja. Era bw'omubuuza nti kyekiddako mukulu Kiwanuka, Dr. Besigye bamusibidde mu tteeka ki agamba nti byogende bibuuze Chief Justice nze nange siri. Lukwago agamba nti newankubadde buli kiri mu buufu bw'abantu baabwe okufuna obwenkanya bakyaniriza, naye kati kye batunuulidde kwe kulaba nga Besigye ne Lutale bava mu kkomera era nga y'ensonga lwaki kati baddukidde mu kkooti enkulu etunule mu nsonga zino. Writ of habeas corpus egamba nti mwami Kiwanuka ng'atone General ne mwami Byabasayija nga Commissioner General wa Prisons balabikeko mu maaso g'omulamuzi bawe ensonga lwaki bakyakumidde Dr. Besigye mu nkomyi eruzira ng'ate Supreme Court yagamba talina musango na gumu nga ne remand warrant General Court maaso gye yali ewadde yaggwako. So ekyo era ffe kye tusaba. Okusinziira ku ssemateeka ennyingo eya 20 emisango egiteekeddwa okuwulira ssaabawaabi wa gavumenti gye gibeera ginoonyerezeddwako poliisi so si magye. Kati Lukwago agamba nti ssaabawaabi wa gavumenti bw'aba wakukola ku misango gino ayerekedde olusozi lw'okusooka okukola okunoonyereza okukwe omulina okugenda e Kenya Besigye gye yakwatirwa. Kubanga olina kusooka ku bujulizi wali wennyini nti twamusanga mu Riverside apartment ng'alina emmundu nga we boogera n'amasasi. Ani yamusangayo? Abasirikale ab'e Kenya be bagenda okulikodinga statements be bagezaako ga nti be bamukwata oba bano abayingirayo irigale aba Uganda era bajje fayiro eyo bagireete wa DPP. Ekyo tekisoboka. Kyokka ye munnamateeka George Musi agamba nti kiragiro kya Jane Francis Abodo kyandibaddemu eggumba singa abawaabi abagenda okukola ku misango gino bagattibwako abasirikale ba poliisi abakola ku kunoonyereza basobole okubaggulako emisango buto. Nze ndowooza akakiiko kano kagambye kataddewo kayinza n'okubeerako abapoliisi kubanga enkola egenda okukolebwa nti fayiro zino okujja mu kooti zino zirina kutandika bupya. Kuba mu kooti zino emisango gitandikibwa DPP ng'aleeta empaaba mu kooti gye bayita charge sheet. Tebagenda ku mpaaba ziri zaali mu magye. Kitegeeza nti DPP alina okugiddamu okuyita mu bujulizi bonna oba omusango gwali ku stage kyo ba stage ki alabe oba obujulizi obuliko buteekawo omusango. Mu ssaaga sekonti kati kisigalidde ssaabawolereza wa gavumenti okulaba nga fayiro ezoogerwako zituuka mangu eri woofiisi ya ssaabawaabi wa gavumenti okusobola okuwulirwa mu bwangu. Obwetegefu bwa DPP bwalaga mu bbaluwa eyo bulungi naye kati tulina okiteekamu n'obwangu okuva mu ofiisi ya ssaabawolereza wa gavumenti okulaba nga fayiroz ezo zituuka ku DPP mu bwangu. Kinajjukirwa nti nga 31 omwezi oguwedde kkooti ensukkulumu yasala nti kikyamu kkooti y'amagye okusigala ng'ewozesa abantu ba bulijjo era nga bukyanga ensala eneeweebwa mpaawo omusango gwali guzzeemu kuwulirwa mu kkooti eno. Beka Ssenyonga Mulinde, NTV Akawungezi.